John Adams Ssentongo aludde nga yeefuula ow'amagye olwo ne yeenyigira mu mivuyo gy'okubba ettaka. Oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya okuva mu bantu ab'enjawulo, amagye ono gaamukutte era yasangiddwa mu bitundu by'e Kasangati. Twamusanga ali mu uniform yaffe ya UPDF, ayambadde ranks oba pips ez'eddaala za Lieutenant Colonel. Ntumukwata ne tusearchinga ennyumba yonna, we twafuna ebintu bingi mubirabyeko, ranks kuva ku Major General ne ze Colonel, Lieutenant Colonel ze yali ng'ayambadde, eza Major na Captain. Kati okusooka abantu bali balowooza Captain, okusooka balowooza yali nga akyali Captain some times back ng'ayambala rank ya Captain. Kati obaze nga bapromotinga abantu mu magye, nawe ng'agenda mu maaso ayiriinyisa. Ayogerera ekibinja ky'amagye ekisooka, Major Charles Kabona, atubulidde engeri Ssentongo gy'abadde akozesaamu ennyota ez'enjawulo ku bitiibwa bya bannamagye olwo n'abuzaabuza abantu n'okubatiisatiisa ng'okusinga abadde yeenyigira nnyo mu bubbi bw'ettaka. Abadde ng'agenda nnyo okulaba nga wa obukuumi oba protection mba grand grabbers. Ebyamataka bamutwala mu byalo eyo, ayambadde uniform n'agamba nze ndi Lieutenant Colonel mu magye, n'atiisatiisa abantu. Ono era abadde amanyi n'okugenda ku poliisi ez'enjawulo n'alagira abasirikale okubaako abasibe be bata. Agezaako okuyamba abazzi b'emisango, abantu abakoze emisango bali ku poliisi. We najjanga omukulu mu magye ng'agamba poliisi, nga Kiira Police Post, n'abagamba nze ku bano bantu mubaleke bagende. Mu kwogerako naye twagadde okumanya oba nga yali abaddeko mu magye oba ekitongole kyonna eky'ebyokwerinda, ne yeegaana, kyokka n'ategeeza nga bwe waliwo amuwa ebyambalo bino mu magye. Nzikyambuya nga bazigguza bakola batyo. Waliwo yabikuwa, ye yabikuwa ali mu magye. Amagye era gakutte Hannington Sekandi gwe gasanze ne Ssentongo, kyokka ono agamba nti akolera ekitongole ekikettera munda mu ggwanga ki ISO. Nnyo nkolagana naye nga olaba nti office nosanga officer naawe nga junior officer ogwegomba okuba nti mukwano gwo, naye nali simanyi nti si musirikale. 12 Private Second Hannington. Where are you attached? Internal Security Organization. Where? Nakasero. Tujja kunoonyereza, tugende ne mubakama abo mu departments. Ayinza kubanga yaddukayo, yadesertinga, naye nga abadde nga yeenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka. Waliwo abantu abalala Kabona bagamba nti Ssentongo babadde akolagana nabo abadduse era nga kati bali ku muyiggo gwa kubazuula. Tukugambye abalala babiri badduse, tukyabanoonya, naye tujja kubafuna, tujja kubafuna. Kabona agamba nti abantu nga Ssentongo be batata n'ekifaananyi ky'eggye ly'eggwanga. Bambala uniform zaffe ne bazibba ne bagenda kuzibisa ku makubo, naye abantu ne balowooza amagye gasiiwuuse empisa, gagenda kubba. Ffe UPDF tuli magye ga mpisa, tuli magye g'abantu. Kati abantu abakyamu be bano ba Ssentongo. Abakwate mu kaseera kano bakuumibwa mu nkambi y'amagye ey'e Kakiri ng'okunoonyeza bwe kugenda mu maaso, ng'essaawa yonna bakusimbibwa mu mbuga z'amateeka.